Omwana bw'azaalibwa n'ebitundu bye byonna eby'okungulu, kizibu omuntu okukebera ebitundu bye eby'ekyama okulaba oba azaaliddwa talina wafulumya bubi. Era ebiseera ebisinga abazadde bagenda n'abaana baabwe okuva mu malwaliro nga tebalina we bayisa bubi. Kubanga tutera okufuna obuzibu bano abaana ekibaleetera okujja ekikeerezi lwakuba bava mu ddwaliro nga tewali abakebedde nti balina bulungi bafulumira. Ate n'abazadde bwe baba nga bafunye ekintu ng'ekyo bangwe mangu okujja obujjanjabi bwe bubi ate bwa bwereere. Bwe twatuukidde e Mulago ng'abaana bana be baakayita mu kulongoosebwa okw'ekika kino, kyokka olw'okuba ebitundu ebyogerwako bya nsonyi, abazadde baagaanye okwogera naffe ku kamera. Nnyina w'omwana ono atubuulidde nti yasiibulwa bulungi era teyasooka kweraliikirira ng'alowooza nti omwana we yeesibye nga bwe kitera okubeera mu baana abawere. Kyokka bwe yagezaako okumukuba enema olw'okuba ennaku zaali zigenderedde nga n'olubuto lutandise okuzimba awo ebigambo bwe byamuggwerako. Bw'atyo yaddukirawo e Mulago n'atandisibwa ku bujjanjabi. Nebokukosi babaleeta nga olubuto luzimbye abamu bagira, naye abalenzi abasinga bazaalibwa nga tebalina we bafulumira ddala. Abo bo batera okujja nga bakyali bato, nga bakyali ba bebi olubazaala. Abamu bazaalibwa nga bafulumira mu kaki, mu penis. Omwaka oguwedde gwokka abaana 6 be baalongoosebwa nga bazaalibwa tebalina we bafulumira. Abaana abalenzi batera okuleetebwa mu bwangu kubanga tebalina we bayinza kwetawululiza. Kyokka abo abawala obubutera okuyita mu maaso nga kiviirako n'abaana abamu okulagajjalirwa ne batwalibwa mu ddwaliro ng'emyaka giyiseewo. Abamu bambuwe bakulira eyo mu byalo nga tewali abafuddeko, naddala abawala olw'okuba balina akatuli we basobola okufulumira nga kaliraanye n'obukyala. Bangi babeera eyo nga basuuliddwa mu byalo. Abazadde baabwe babalekawo, naddala abasajja abataata baabwe bamama be ne bagula nabo bakite bagenda obatwetera bambi nga bakuze. Era ne wetwogerera ku woodi kati ndala tulina abaana abali bwe batyo balinga 20. Obulemu obw'ekika kino buva ku kutondebwa okulema okugwayo bulungi ekyena ne kiba nga kyegattidde awayita omusulo. Omwana asooka n'aggyibwayo ekyenda ebweru n'akulaakulamu okutuuka w'asobola okulongoosebwa. Olwo ne bamulongoosa ne balyoka bazzaayo ekyenda ekyafulumizibwa. Anti olwo oba olina okukirongoosa ebiseera ebisinga kiba nga kyegattidde wamu ne wakola omusulo, ne wafulumira omusulo. Kati kye tuba nga tulina okukyawulako ne tukyawula ne tukitereeza bulungi. Kyokka wadde emirundi gy'okulongoosa gisukka mu gumu, abasawo bakakasa nti omwana addawo n'atereera bulungi. Irene Namyalo, NTV.